Bano bino babyogedde bwe babadde balabiseeko mu kakiiko ka Paalamenti ak'ebyobulimi n'obulunzi akakulemberwa omubaka omukyala akiikirira abantu be Abim District Okori Mo Janet Grace. Kinajjukirwa nti mu July w'omwaka guno ogwa 2023 Speaker wa Paalamenti Anita Netamong oluvayo lw'okufuna ekiwandiiko ekirimu okwemulugunya okuva mu basuubuzi bano era bw'atyo n'asalawo ensonga eno okugisindika mu kakiiko kano okusomozebwa kwabwe kukolebweko. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekibiina kino Justin Sennungi agamba nti omusolo ogubaggibwako ku buli kilo ya Nnuni efuluma mu mawanga g'ebweru ogw'obutundutundu 8 ku buli 10 guli waggulu nnyo bw'ogereegeranya n'amawanga amalala agali mu kago gwa East Africa. Twawandiika petition tujuwandikira speaker ey'ebizibu byaffe n'agisindika mu committee. Nenga ebimu ku bizibu ebyo bye bizibu by'emisolo, emisolo mingi gye batukyajinga. Waliwo omusolo gwe bayita 8% export duty. Ogwo batukyajinga ngo exportinga Nnuni okuva mu Uganda okugenda mu nsi endala. Naye ezo sente nyingi nnyo kati nga ateno business tujikola n'ensi ezituliranye. Kenya ekola business yemu ne Tanzania. Nga ate bw'ogenda mu Kenya. Mu Kenya tabachajinga musoro gwa 8% ngo okola export. Ate Tanzania bachajinga dollars 2.69 Tanzania. Kati fwe wane Uganda bachajinga 8% woba wachusiza mu dollars munana. Kugane tuba nte tukyasobola competinga mu katale. Abasubuzi banera bagamba nti waliwo n'omusolo ogw'Nnuni oguyingira wano nagwo guli waggulu nnyo ng'ate n'emisoso egibaggibwako gibasusse obunene nga muno mulimu n'ensimbi ez'okwekebejja Nnuni ezo okuva mu kitongole ekikebera ebiriko omutindo ekya Uganda National Bureau of Standards ng'ate ekitongole kino bakinenya okukola akasoobo ekintu ekireetera ebyamaguzi byabwe okwonooneka. Uganda teina nkolagana na China mu kutradinga. China esobola okuleta ebintu byayo wano Uganda ne bijja mu katale ke Uganda. Naye Uganda tesobola kutwala byamaguzi byayo direct China. Kati bwe tuba tutwala Nnuni ezo tusooka ziisa Hong Kong. Ate bwe zituuke Hong Kong gwe ngo handing over olekera aba Hong Kong nga bo bongerayo kwegamba oba toyina authority ku kintu ky'otutte. Basobola okukibbako okukikendezaako ne tumaliriza nti tuli mu business naye nga ekituufu tetukola. Y'omuwandiisi w'ekibiina kino Musa na Simon agamba amagye agateekebwa ku mazzi okukwasa amateeka gasusse okubatulugunya abamu ne batuuka n'okufa ng'era ayagala buli muzzi wa musango abeera akwatiddwa asibwe mu makomera g'omu kitundu kyabwe okusinga okubasibira mu makomera g'e Kampala. Okugeza ne wiiki ewedde twaziise muto waffe eyattiddwa ku nnyanja olwa brutality egenda maaso mu ggwanga lino ng'ekolebwa amagye g'eggwanga. So tuzze mu kakiiko kano okunnyonnyola akakiiko ne ssentebe waako obukambwe obungi obukolebwa ku bannayuganda bayita. Baba mu kubabaka ba Paalamenti abatuula kakiiko kano ng'era ye mubaka akiikirira abantu be Bbaale mu Paalamenti Charles Tebandeke ayagala omusolo oguggibwa ku Nnuni eziyingira wano guggibwewo kuba tegulambikiddwa mu tteeka eppya eririwo erirungamya ebyobuvubi erya Fisheries and Agriculture Act 2022. Omusolo gwonna nga gusokoola busokoozi agandibadde amagoba ku business ey'omuntu yenna subira guba guggibwako mu bumenyi bw'amateeka ate nga gutyoboola n'eddembe ly'omuntu yenna omukozi. So nze ndowooza waliwo obwetaavu bungi okulaba nga Paalamenti enoonyereza nnyo ku nsonga y'omusolo guno omungi ennyo ku nsonga y'abakuumaddembe engeri gye bakyalemedde ku nnyanja nga bakyatulugunya bannansi. Emisolo egyo mingi nnyo girese abantu baffe nga bavudde mu bizinensi ebyobuvubi oba mu bizinensi y'Ennuni. Kampanizi nyingi kati osanga ekitongole nga ky'Ennuni era association namba yalemu kampanizi nga 50 mu kaseera kano nga balimu nga 30. Kitegeeza nti tulina abaana baffe bangi nnyo abali abafiirizibwa emirimu nga mu budde buno tebalikola. Ennuni etundibwa etya nga kye baleese nti bwe bagitwala China bo bagisalendalinga ate Hong Kong ali ne batagitusa nga bananyiniyo. So ekyo tukirabye nga kya nsonga
tujja kulaba nti abantu abakwatibwako ensonga batugamba bweba trade bilateral agreements zetuina ne China Nnuni terimu era yo bagiteesako batya. Ye ssentebe w'akakiiko kano Okori Mo Janet Grace ategeezezza nti bakugenda maaso n'okusisinkana abantu n'ebitongole ebikwatibwako ensonga eno okulaba ng'ebizibu by'abano bigonjoolwa. It is really our mandate to find out what is happening in the landing sites. It is long since we received a petition on fisheries. So we don't have to wait until another petition comes. So that is work in progress that we were trying to look at so that we go to a few selected landing sites in some of the districts where there are water bodies.